tukwaniriza olunaku olwaleero okuba naffe ku TV Africa. Oli mu program Perception, oli ne Grand Abbot da West Zulu nga tusinzidde wano mu kizungu okuba nga tukutuusaako program y'olunaku olwaleero era nga bwe tubadde tulindiridde era nga we nalaganyiza tubeere nga tusoma ku nsonga ez'enjawulo. Nagambye wano kigenda kuba eriggwe okusalawo. Nagamba my role, mulimo gwange is to do my assignment. Yanzijja mu n'abaana wa maama wange to come and do my assignment, okukoonaawo ewalala abalala bwe bataagala koona oba we batya, naye okusalawo kuba eriggwe. It's upon your decision. Gwe asalawo kubo ki lyogenda okutambula ku nsonga bwe ziti ez'enjawulo. Era mba mulyazaamaanya oba mba ndyazaamaanyiza oyingira mu topic nga soogedde ku nsonga eno nti kati kano ke kaseera, this is the time. Abasinga nga mwategedde dda nti Bashiri abantu gavumenti bagikubye ekigwo, amagye gawambye dda, asajja bamaze n'okulangirira no flying zone airspace ya Sudan bagigadde 24 hours. Efuluma gye bakuba eyingira gye bakuba, tewali wakutolokera. Officials ba government abanyagulula ensimbi this time awo ke kaseera baba bakwatira ne borders zonna bazigadde, teri kufuluma teri kuyingira. Obviously money corrupts, mulimu abajja okufuluma, naye kati nganze omu eya hostingako ku program ya TV Africa nchakola breakfast in Africa abayekera abakuba Bashiri aveeko aba mu Southern Kordofan omu Geno yafirano mu Uganda hepatitis B omwaka oguwedde, Geno Izadin, then waliwo Brigade ya Kadil, waliwo n'omukyala omulala Kano Mulamba, mujjukira abaali balaba breakfast in Africa naliko nabo ne bantegeeza ku nsonga Bashiri ze yakola ku bantu baffe mu Kordofan ze bayita Nuba Mountains, abantu abalwana independence, so that these Arabs should go away. Nagamba 78% of the Arabs live in Africa. Kitegeeza tebajja kubulira njiri, they came to steal land. And we have had differences with those mulattoes, those invaders, ebanga eriwerako. So omusajja akwata emisoto egiri genetically modified ne bagisuula mu bibira bya Nuba Mountains, abayekera gye balume baddukeyo ne batakomaawo. Millions ne millions ez'abantu baffe ne bafa mu Darfur ng'aleese abajanjawidde. This Bashir guy, this entity. So abantu baffe ab'omu Kordofan ne bagezaako okwerwanako n'abagaasinga. He gassed them n'abakuba omuko ogw'ettabu VX ogw'obutwa abanga saline, the nerve agent gugongobaza ebinywa. N'atakomaawo aba Southern Sudan mwe beekutulako confiscatinga resources zaabwe. Kati wano this is the time akatundu ka beeyi akakamafuta agasinga ke kaseera kati. Era bino naye kati banaye n'otunuulira abakulembeze ba Africa obutumbaavu. Omusajja ali mu kuvaako yabba ebyaffe Kordofan wali tulaba abeeyi ekifo ekisingamu amafuta yakiremero kiwa Southern Sudan nga newankubadde abakibeeramu badinka n'abanuwera, n'agamba nti kyabawalabu kyokka nga baresidenti kiringa oli yagamba nti Kampala si paati ya Buganda, okitegeera. Kati yenkola yemu omusajja bali muwamba n'otunula wano abatumba Salva Kiir ne Riek Machar nti bagenze mu Vatican nti basayininga endagaano papa. How dare this evil white useless man okubanga decidingira abafirika oteekamu endagaano ya Southern Sudan Riek Machar saba mu papa ateekeko. Omusajja bamujjako tweddiza abeeyi kati singana amagye gaffe gakumbye dda abeeyi nga ewambiddwa nga Israel ewamba Golan Heights. America juzi yajuwa olukusa nti kati mutandika okuteekamu okuzimbayo ne bagijja ku Syria. Kati ne kati ono baba bamuwambi tewaliwo chain of command eri awo, it's like some state of anarchy mu Khartoum. Kati singa Salva Kiir amagye nga galangiriddwa dda nga Abe is under control
omaje ga Southern Sudan embata ziri eri mu Vatican n'otunulira engajaba nenga kyemanyiko kunze buli mukulembeze abadde yeesibasiba wano e Uganda either bamukozeeko oba bagezezzaako omutwala. Kankuwa example Bashiri abadde abeerabeera nnyo wano ng'ajja mumujjukira no Malayira yajja ne Maybach motoka ya bei Maybach egula milioni 7 eza dola Maybach yajja nayo wano n'amasapege najja wano mu ndagaano z'aba Riek Machar ne baani an Arab man to be ng'ate ateeseza abaddugavu an invader ateeseza bannannyini nsi baddaye ne General Museveni n'abakkiriza ne bagira oyo agenze omu paka Gwen Hugh yajja wano owa South Korea omukyala ne baggalawo enguudo traffic nekola ki ne bakuba emiggo egiwerako yaddayo mugalira ali mukomera edogani najja wano agenda okuddayo bamukolako yasiba abantu noza balinga obukadde 7 mu makomera bamukolako bali bakomezaawo eri operation Sledgehammer abagijjukira bonna abasiba bannamawulire abasomesa balooya neki era naye kigwanga afuga buvuzi kiri awo natenyawo akalulu naye yalidde ekisanja kyokutaano ng'ekyono nkola yakulemerako ekyokutaano naye nga nakyo kiri awo bwekityo tekiri kiriya bonna nga babadde bajja wano babadde bajja wano bannange kabonganje. Okay, tuli ku program ya perception. I've not come here to speak politics. Nenze nkugabe adde gabajja wano abasinga simanyi buli bajja wano ne benyiga mu nsonga za wano baddayo wabwe nga babawamba gwe banonyeka ayigira wano bagira nga ensonga nga ziwedde tugenda okuwulira ow'eGaboni ayitiddeyo eyo naye amagye gawambye buli yagira wano. Anyway, let's go into the topic. Naye nga tetunayingira mu topic kambeeko ebigambo by'empisa wano bye tugenda okubanga twogerera ku nsonga ez'enjawulo. Tetwerabira kigambo nga tugenda mu topic eno. Njagala nkwotinga ebigambo bya Bill Gates. Bill Gates yayogera n'agamba ku lukiiko olwa meeting eza TEDx n'avaayo n'agamba the world today has 6.8 billion people. N'agamba that is heading up to about 9 billion. Nti ensi we yayogerera mu biseera ebyo nti yalina abantu obuwumbi 6 n'obukadde 8. Nti ku lw'ensonga eyo tugenda kuwunzika tugende mu buwumbi 9. N'agamba if we do a really great job on new vaccines, we tukola omulimu ogw'amaanyi ennyo ku ddagala epya, health care okulabirira abantu ne reproductive health services n'ebikwasaganya ku by'enzaala, we could lower that by perhaps 10 or 15%. That is Bill Gates. Genda omunoonyeeko butambi obwo bwe buli bungi ng'ayogera. The world has today 6.8 billion people. But that's heading up to about 9 billions. Now, if we do a really great job on new vaccines, health care and reproductive health services, we would lower that by perhaps 10 or 15%. Tibajja kendeza ku namba y'abantu ebitundu 15 ku 10 singa baleeta amadagala amapya okuteekawo health care ne reproductive services ebyokuzaala baba bagenda kendeza population. Now you know ono Bill and Melinda Gates zimu ku organization ezitingoteeka sente mu third world mubeere nga mukola ki nga mugemebwa. It is your role to decide, not me. Nze, I'm just speaking what has been already proven over what is noted. Olwaleero oba oli kumpi ne pharmacy genda ofuneyo obukeme obumu obw'eddagala obeere nga weegendereza ku nsonga gye tugenda okubanga tugira. In the medical world olwala smallpox mbu ate bakuba smallpox nti ate awonye smallpox
tolaba nti wabaawo obuzibu. Anyway, nga tetunayingira nnyo saagala kulya budde dakika ndaba tuyina nti waliwo eŋŋombo enkadde egamba bulijjo gye nkugamba oli kiki ky'olya, what you eat. Today many more people understand the importance of reading food ingredients labeled oba labels. Ennaku zino kasita twateekawo awakening eno, abantu batandise okutegeera omugaso gw'okusoma ku mmere gye baba bagenda okugula okulya mulimu ki. Bw'olaba nga mulimu aspartame, ezo ze bayita sweetener, tonywa. Ogenda kutta abaana bo, you are going to make them docile. Aspartame, caramel, water carbonated sugar, esijja bingi. Bw'olabako nti it is GMO, talya. Abantu bazuukuse okumanya nti bali ki kye balya, nti batandise n'okusoma kati tuba kibayigiriza mu mala ganywa bunywi ebizi nga temusomye nako expiry date nga mugamba mwasoma, naye kati mutandise obiyiga, mutandise okulaba ku mmere biki ebirimu ebirungo. Abantu now we check for chemicals, trans fat, masavu kyagenkanamu kyobola Coca-Cola Zero n'ebirala ebyo to reduce fats ne obesity. Bantu tebasomako fat content alimu kisagala birimu fat. Njagala UHT bajjeko manya fat. Ne bakebera sugar content mulimu sukali yenkana kinti ako kawomerera nnyo sijja kanywa. Era nga bwolaba abanywi bawalaja kitoko viyandi whisky we batyo. Abantu batandise okutegeera etteeka lya the bitter the better. Ne bagera mulimu sugars sijja kunywa. Whether or not the food has been genetically modified, bachekenenya, and how full of vitamins, ejjudde vitamin ki na nutrients emmere eyo gyeyina. Abantu batandise obicheckinga before nga tebannabigula kyokka. And yet when we go to the doctors, how many times do we check the ingredients in the vaccines as doctors recommends or as the doctor recommends? Mirundi emeka musoma saagala bitebiri expired ogende wa doctor agamba chuka nkukuba empiso. Doctor teeka wali omukwano gwange yangamba nti omusawo yagende wagayina omuwala yagende wa gynecologist omuchecking reproductive organs omwekenenya nga ina infection. Oyamutusa mukasenge ke bachekingiramu namugamba jamu empale nga musawo musajja gynecologist nagamba omukwala jamu empale. Mwala nakwata ku maaso naga doctor gwa wasooka ndoza ali aloza doctor agenda over checkinga mu checking etya. So bameka ababayo ne musoma ingredients eziri awo. No one kubanga by federal mateeka aga medicine under chetuyita the scientific protocols and procedures. Drug companies ezitunda vaccines zina okupublishinga information ku birungo ebiri mu madagala ago in what they call the manufacturer package insert. Manufacturer package insert ke kakapapula akajjiramu munda bogula ekintu ekipya akakulaga biki ebire kabako it's like a manual musoma. Era enokubako kye bayita vials of vaccines, VIALS eyamadagala ago agali shipped mu yafeses ez'aba doctor, public health clinics ne pharmacies. Era akapapula ako tekalina kusuulibwa. Baba ne empiso gye bagenda okugema mugambe musawo yes nzize ogenda kungema naye njagala kulaba manufacturer package insert gyataddemu osome wekenenya omanye mulimu kino ne kino kino ne kino kino ne kino obeere ng'ovaayo n'okola ki okitegeere ku mbeera eyo entuufu ove what we call the natural ignorance of public that is full with what we call inoculated erroneous of the ordinary general medical practitioners who make such barbarisms
activities like poisoning some other people. So, Mumbera, wait. I mean no harm, but you should know at the highest level of the medical cartel, ku level esukira ddala eyaba yagabe eddagala medical cartel, ngawula drug cartel, nabo batunda drugs and these vaccinations whatsoever. Siri mukugana genda gemesa ekyo kyolina okusooka otegeere ndi mukutegeeza gwe weesalirewo kubanga nja kuwa how to escape the vaccination terror. Tujja nayo kuwa method yayo. That would be next Monday. So kugambe at the highest level of the medical cartel, on their priority, vaccines are a top priority because they cause weakening of the immune system. Zinafya immune system. Omubiri ne gubeera nga tegwetegeerera wabula nti eddagala lye libeera ligutegeerera. Okitegeera? Not in a natural state. Nekugamba, I know that many bazibu abasinga kizibu okukkiriza nga bwe tukyogera, but the medical cartel at the highest level is not out to help people. It is out to harm them, to weaken them so that it can sell more poison to them. So at the end of that day, to kill them. Nasoose ne kooti ya Bill Gates nga bwe yagambye ku mbeera eri bwetyo, the medical cartel. So olw'obutalya budde nabagamba sikyayagala kudda okunnyonnyola, njagala muyige kye tuyita okusoma, develop the reading culture, muve ku reading phobia, abataagala kusoma. Kati ennaku zino nzijjayo ebitabo nendeeta tusomere wamu, obeere ng'osomayo naawe ne spelling tuleme kulya budde, ogirabe owandiike, then you go you do your homework, okole research owuwo. So tugenda kuyingira topic egamba the devil in details. So now we've gone to the medical cartels, where we have the devil in details. Now let's see this devil in details. Chichicheina. That is the ingredients. Okay. Now let's go on and read. Nti ebiseera ebisinga toxins surround us in many forms. Obutwa butwetoloola mu mbeera ey'enjawulo ewerako, naye obwo busangibwa mu madagala ago bweyongera okuba nga buleeta abazadde okweraliikirira era mu butuufu bwakyo. Ne kugamba nga kye bayita children health defense nga yeeyongera advocatinga okubaawo obulambulukufu, transparency, ne science ayina omwanguka mu mawanga gaffe oba mu ggwanga lyaffe mu program ezigema. Kya mugaso nnyo okukiteekako essira nti machule akyasangibwa mu madagala aga fulu oba aga senyiga ne mu madagala amalala. Si kyekyokka, wabula kyekiringa substance eziyimiridde mu kkubo eririryo lye bakutegeeza nti kwe kugema okulunga mukolina okugendako. Machule nagamba si mulungi mu muntu. Let's scroll on the second paragraph tulabe ebintu ebirala ebyettabu, other dangerous substances ebyettabu ebisangibwa mu malagala ago mu bitongole bya gavumenti byaffe byeyongera okubanga etugamba tukozese mbugali safe. Amadagala ago mulimu ebirungo ebirala ebyettabu. Netugamba tewali n'omu achallenginga bazadde ku researchinga ku safe cassettes zaabwe.
teri avayo na challenginga city belt ze motoka zamwe mutwalira abana kusomero nga teziryoke ennyumba ze babeeramu their cribs kaliya ezisitula abaana baabwe teriyo avayo kuba challenginga nga bali searchinga lwaki emotoka abaana bange gye babatwaliramu emipiira zino zemuyita ki school bus ogamba ng'emipiira tekuli enjola ekimotoka nga kikadde nga kikubagana lwaki omwana nga asomera mu ssomero ng'omuti gwali bwenkuyege oguwanuka ne gumukuba oguli awo waggulu buliti teri avaayo kuwakanya bazadde nga bakikola naye nenkugamba the same should hold true kiina kuba kyekimu abazadde baba baagala okubeera informed mu biki ebikola amadagala ge bakuba abaana baabwe lwaki we bavaayo okubeera nga beebuuza mubasirisa ng'ate eri we baba beebuuza lwaki omwana bamutambuliza mmotoka bweti lwaki nga tebabakwatako njagala wekkaanyi bagamba emotoka etwala abaana kale emotoka zino nga zetulaba eza taxi licensed to carry 14 passengers we baba bagitikamu abaana b'essomero obwana bwa kindergarten omuto gw'emabega bubaayo nga 8 buba bungi ogenda okwekanga emotoka erimu abaana 30 omuzadde omutuufu agamba lwaki mubatwala 3 ng'emotoka enatwala 14 naye kati omuzadde agiraba n'agamba kansasule omwana wange kaabu ebatwala ku ssomero nga enasitula 14 etwala 3 oyo muzadde abatajja nakufuna budde kumanya biki bye bakuba baana be naye omuzadde ayegendereza alina okuvaayo n'agamba nedda lemisi ne tugamba beyond the mature best preservative thimaso nga ojeeko thimaso alimu oyo wa mature oba thamiso golaba oyo THIMEROSAL amanyikiddwa nga neurotoxin butwa bwa bwongo neuro tuba ku bwongo neurology butwa ku bwongo alinkingiddwa bakwasaganyiddwa ku bulwadde obw'enjawulo mu bulamu bw'abantu bungi omuli kye bayita autism omwana okubeera ng'ayiririra amalusu n'abeerawo nga abanga alina kye tuyita acromegaly omutwe munene aliawo ta balance nga central nervous system te coordination ye nga nfu kigambibwa amadagala ago galimu ebintu ebirala ate ebirina okwebuuzibwa nga tuvudde ku thimatho oli gwe tulabye THIMER nkugambye that is a neurotoxin ali mu ddagala agongobaza obwongo n'entegeera y'omuntu n'aleeta autism bamugema ne bamubateeramu kati mulimu components endala zizo wansi katusooke tuzeekenenye there is aluminum oba gwe muyita aluminium but is aluminum nagamba teyeetaga kuyingira mu mubiri gwa muntu mulimu antibiotics eziteekebwamu omwo mulimu egg protein nagamba antibiotics it's a medicine era nga inhibiting growth of oba destroying microorganisms mugwe for example nga penicillin ne derivatives ze microorganisms eziba mugwe aba azidestroyinga ate nga ziba n'obuzibu era again on some body cells mulimu protein eziva mu magi mulimu formaldehyde nga bw'omulaba oyo yena tugendagenda tumunyonnyola formaldehyde monosodium glutamate gwe bayita MSG ne bubaamu ayitibwa squalene gelatin ne mubaamu polysorbate 8 ne mubaamu ne aborted human fetal tissue embuto ze bajjeemu kyova olaba nagamba malistops ezo embuto bazigula ng'ogjeemu ekyana ekyo oba that aborted omwana oyo gwe ba abortinze bamugula kubanga bavaayo ne babeera nga bakola ki bamukolamu eddagala
kati ekisinga okwewunyisa kiri kimu, ani agala omukuba eddagala nga lirimu olubuto lwe babootinze? Ani? Ekitegeera? You benefit from the death of another person. Gwe babootinze gwowone. If you pay them okuwa eddagala lirimu omwana gwe babootinze nga bamukozeemu eddagala, you are paying for the death ey'omwana oyo. Ekitegeeza gw'osasudde oba omuwa molaalo bongere okwabootinga. Ne bagamba no studies have been done okudetermininga kye tuyita potential synergistic effects eza vaccine ingredients singa ozirese zonna n'ozikombayininga lumu in a combination eyandibadde awo, but tugenda kuba nga twekenneenya ensonga eri awo. Tewaliwo kyetwandiyise potential synergetic effects. Synergetic kiva mu synergy, kitegeeza interaction or cooperation of two or more organization oba substances okuleeta kye tuyita combined effect esukka that is greater than the sum of their separate effects. Ne tugamba an extensive list empanvu ey'ebirungo mu madagala ago tusobola ogisanga wano nga bwe twekennenyeza. Nja kuwa eya CDC eya Center for Disease Control obirabe nga bakwata n'ente ne bazitta ebiyana kasita ente ezaala ekyana ekirenzi ekiyana ku faamu z'abazungu eyo bakitta, era ebyo bye batera opaakinga mu mikebe ebyo ebinyama ebyebiyana ebyo kuba kigenda kuyonkera bwereere ate nga kati bakitta ne bakireka ne kitandika okuvunda nga kizimba ne kizaala oluzzi olwo oyo bovine oyo hormone ne bamusikamu naye ne bamutwala mu pharmaceutical industries ezikola amadagala gano ba manufacturers bagambe. But it is important to highlight or lowlight bwoba oyagala that what some of the most potent components actually are and what impact they may have on the health kuyabaana baffe. Tutandise ne simaraso abayina obanga olina pharmacy ekuli okumpi nga balina obucupa obwo sisobodde kujja nabo nekeberako otandika okusomako kasita osangako ingredients zetugenda okwogera wano kuba omulanga. Ne bagamba gye bayita American Academy eya Pediatrics yavaayo netegeeza nti thimaso bamujja mu ddagala ly'abaana abato nga precautionary measure mu 2021 mu Africa akyagenda mu maaso. Wabula ne bagamba batch eya routine child vaccine ezirimu Zamiso teya expiringa paka July 2023. Tulimu American Academy eya Pediatrics ekwasaganya abaana abato bo batuka ne bagamba tetujja kukkiriza ki Zamiso abeere ng'akola ki nga mwali kubanga ba pediatrics nagamba i branch ya medicine ediringa n'okujjanjaba abaana n'endwadde zaabwe paka we bagamba 2021 bamugjewo ya Zamiso te expiring paka 2023 naye eyo nabeera nga takyakozesebwa naye bwe kituuka ene waffe munanga akyalimu. Ne bagamba tukkirizibwa batugamba let's scroll and see batuleetera okukkiriza nti Thimaso yali eliminated mu vaccines. We are ready to scroll and we see we are ready to believe nti Thimaso there nti bamu eliminatinga mu vaccines naye si bwe kiri munnange eri mu shots eza flu eziweebwa abaana abato n'abakyala ab'embuto mu ddagala erya tetenansi gwe bayita tetanus toxoid vaccine ewamu ne meningococcal oba meningococcal vaccines
ne bavayo ne babakuba tuwa omwana talina funa mulalama talina kola ki ku ndwadde ezo shots ze bajja bagema abaana ne bagamba nti okusukira ddala studies 8 za complyinga nekye tuyita children's health defense ziraga nti health effects ez'omuntu okuba nga ali exposed ku machule aleeta obuzibu ku bwongo cognitive difficulties nga autism nobanga obwongo tebubalance nga tolowooza bulungi memory nowanda abaana baffe beerabira mangu jo tubadde tulina gwe twogera naye ne tubuuza nti the highest peak eya mountain Masaba yeki nti Wagagayi nti eya mountain Rwenzura mistaken code Rwenzori yeki nti Margarita ne tubuuza ate ya Kilimanjaro yeriwa nga tajjukira autism abaawo memory ne vision loss okulaba obulungi kyovola abaana bamugagga babagema buli kimu neki be basinga okwambala galubindi Makalamojja kibo osanga abambala galubindi oba abatwa nayo amaaso gaabwe vision bagirina ne tuba n'obuzibu ne coordination issues omubiri gwe guba tegucoordinatinga bulungi kasita ofuna machule nkugambye machule tamiso alimu machule okuba n'ebizimba tremors skin rashes ne mood instability omuntu ng'ali awo teyewulira bulungi alina ekibeerabeera bwe bityo njagala oddemu wekkeneenye njagala otunulire ogamba abaana abe waabwe balya bulungi taata waabwe alina ssente abaana naye njagala otunulire ensusu zaabwe baba n'ebibala ebinene byotajja sanga ne bali abaana babali abatagenda in that program of foolishness ogenda osanga bano bo balina ebibala ebinene skin rashes nga bibafiiriddeko nogamba omusajja mugagga naye otunulira akakazi banaye kisikini n'obwana bonna bulinga that is machule kubanga machule amanyikiddwa okuba neurotoxin butwa ku neurosystem yo n'obwongo kyokka still ali injected mu bantu ku myaka gyonna with alarming regularity buli kaseera ne bakuba ne mugenda obakuula amannyo ne babakubamu machule nga mulimu machule mu masanyalaze tamiso nga mwali bakuula amannyo ne bakuinjectinga machule in your mouth bakujjemu amannyo ofuuse mulema kubanga basinga bakuula agasembegwe nawagage bayita wisdom teeth amannyo g'amagezi bakujjemu amannyo g'amagezi ate bakukubye machule ate aleeta obuzibu mu memory ne vision loss cognitive difficulties bakujjamu amannyo ag'amagezi bakukuba ate machule atumbawaza kati you become a damn fool amanyikiddwa bamubakuba mu mbeera yonna esukkulumira ddala tugenze ku aluminium oba aluminum let's scroll give us aluminum there aluminum oba aluminium Center for Disease Control explaining ennyonnyola nti aluminium gels ebiringa ebizigo geru oluzizo olwo lulinga olunyiranyiro lwa aluminium oba omunyu ogwa aluminium salts nti bazongeramu mu ddagala nga bazitwala nga kyetuyita adjuvants. What is an adjuvant? We bagamba adjuvant kitegeeza eba therapy eri applied oluvanyuma lwa treatment ekolebwa oluvanyuma lwa cancer naddala okusuppressinga kyetuyita secondary tumor formation kyebayita adjuvant. Look for that word ADJUVANT. Mu medicine, an adjuvant is a therapy applied after initial treatment for cancer, especially to suppress secondary tumor formation or substance enhancing a body's immune response to an antigen. Nti baba bamukutaddemu aluminum tibamutekamu oleme kutana okuyamba basini nti ate stimulating a better immune response mwebere effective ebanga catalyst eremesa nti okutana ate nti edduse n'eddagala munda muggwe
naye aluminum tujjalaba obuzibu bwayina. Ne bagambe watali aluminum doses ez'amadagala zeetaagisibwa okuprovidinga adequate protection okusinziira ku kibiina ekyo ekya AAP ekikwasaganya ensonga z'abaana ekyaba pediatricians oba abakwasaganya pediatrics mu kibiina ekyo ekikwasaganya abaana abato Academy of Pediatrics. So aluminium chuma kiri toxic. Aluminum is a toxic metal. Butwa chuma cha butwa tekina kuyingira mu mubiri gw'omuntu. Era ne bagamba, and one to which we are already routinely exposed through food. Mu mmere, mu mpewo, mu mazzi, newankubadde nga kirina currencies zaakyo mu earth's crust wansi mu ttaka. Wabula ne bagamba newankubadde okusinziira mu mainstream medicine mu bitongole ebisingira ddala ebyamadagala bi-insistinga nti no it poses no problems, nti talina alumina mu buzibu. Wabula independent researchers babayo ne bakutegeeza ku aluminium bw'obeera nga oli exposed naye talina safety name. Aba National Vaccine Information Center NVIC ekibiina ekitakwasaganya kufuna magoba bayita non-profit founded non-profit organization ekyatandikibwa mu 1982 okwewala okuteekawo obubenje obuva mu madagala gano n'okufa nga bayita mu kusomesa abantu through public education ku madagala. Ku website yaakyo kigamba nti waliwo the shocking lack eya scientific evidence that injected aluminium is safe. Tabangako safe n'omulundi n'ogumu. Ne bagamba nti omuzadde and parents betaga okuba aware ku amount ya aluminium abaana baabwe ab'obuwere oba abato gwe babakuba nga bayisa mu madagala naddala mu myaka egiyiseewo. Ne bagamba okusinziira, let's scroll, according to medical research journalist ayitibwa Neil Z. Miller, agamba nti vaccines containing aluminum were added to the childhood immunization schedule when some vaccines containing mercury were removed. Bajjako ezirimu mercury ate ne babongerako ezirina aluminium from poison to poison. Ne bagamba prior to the mercury phase out gye bayita pre-2000 nga tebanagira naye munange bakyamukuba kuba ne mumanyo bakyamubakuba. Babies barisivinganga micrograms eza aluminium ezigendera ddala mu 3,925 mu myezi 18. Oyo aba aluminium mungi omubiri gw'omwana guba tegusobola mu handolinga, guba teguna funa bintu biri nakyo kulya bulungi kubanga guli strong nene bamukuba. These are called foreign bodies ku mubiri gw'oyo omwana. It is a foreign body kiba kimuyingiddemu. Ne bagamba oluvannyuma lwa pneumococcal ogema kye twandise pneumonia ewamu ne hepatitis A vaccines wezayongerebwa ku schedule kati batekako ne hepatitis B. Babebi batandika okufuna micrograms ezigendera ddala mu 4,925 eza aluminum mu myezi oba mu bbanga ly'emyaka gyegimu myezi 18 nga kitegeeza bayakolako an increase eyandibadde eya 25%. Luli baali bafuna 3,925 kati bafunira ddala 4,925 bayongerako lwasa lulamba. Ku buzibu obwo. Okay, let's see the antibiotics now there. Antibiotics ezigattibwa mu madagala ago are there to prevent growth ya germs y'obuwuka mu kaseera k'okuproducinga eddagala eryo n'okulisitowalinga. Baliteekamu
ebyo bigikuuma nti waleme kukulamu germs mu ddagala lye baproducinga n'oliba literekeddwa mu mbeera eyo. Okitegeera? Ne bagamba omanyi waliwo ekintu ekiri fani kyotatera gwe kwetegereza. Ku ddagala eryo bateekako store in a cool dry place. Store in a cool dry place. Likuume mu kafo akanyogoga nga kakalu. Nga kitegeeza teryetaaga temperatures za waggulu. Kasita ligenda mu temperatures eziri waggulu liba lifuukidde ddala butwa, teryetaaga nakola ki kuteeka mu mubiri gw'abantu. Kati n'ogenda, hold it there, n'ogende Karamoja nga degrees ziri waggulu wookya, omuntu gw'ogenza okugema temperatures ze ziri mu 36 degrees Celsius oba agenze mu 37 katugambe, temperature erinnye afunye dangyo egendedde ddere mwana agenda nakufa, ate n'omukuba eddagala lye bagambye lirina kukolera mu cool dry place. Omubiri gwe it is a hot guli hot kati gubuguma nnyo okamala. Secondly, okubye munda mu musaayi gwe, it's not a dry place. Now what is that? Cool dry place ate ng'ogenda alikuba muntu ayokya ennyo ali very hot ate nga tali dry kubanga alina tissue fluid mu mubiri gwe. So what is that? Kyokka eddagala eryo nnyini lye bakugema oluusi abaana bateekako keep out of children's reach, tokkiriza abaana kulituukako kuba lijja kuba lya butwa eribo, then ate lye bakwata ate ne bali bakuba. So now what is that? So ne bagamba wabaddengawo debate nyingi nnyo ku risiki zo exposing abaana eri antibiotics ku myaka emito. Research emu eyakavaayo yasanga nti multiple antibiotics ezikozeseddwa mu early childhood zireeta kye tuyita weight gain, omwana neyongera obuzito, increased bone growth, amagumba ne gakula, ne kye tuyita altered gut bacteria ezandibadde nga zikwata kye tuyita gut, kye twandiise olubuto oba the berry bacteria mu lubuto, because the gut is the lower alimentary canal eyo yandibadde part ya intestines, era nga microbes zitera okubeeramu, zibeeramu naturally mu human gut eyo. Kati ate bacteria zituuka ne zibeera altered, ne zikyuka, then they become toxic ku nsonga eyandibadde bwetyo. Kyova olaba n'obuuza omwana oyo wa myaka emeka, nti wa myaka 8, n'ogamba myaka 8 azitowa kilo 64, Grandabot azitowa 65, omwana azitowa 64 nga bakula muwawa. Kyova olaba defilement eyeyongera, abawala b'emyaka 13 bafaanana nga 25, ate bwe basiba enviiri ne gujja otoka. Mbeera bwetyo bweva weight gain. Mwana muwala wa myaka 8 asunya amabeere gali eri gatandise n'okugwa. Such stuff for the antibiotics says zibaamu. Let's go to egg protein. Egg protein ejibwa mu magi, madagala ga fulu bagakozesa nga basinzira ku kye bayita egg based manufacturing process. Magi era nga ge gakozesebwa okukola kye tuyita inactivated vaccine eza flu shots ezo ze babakuba, neziri live attenuated vaccines ebiseera ze bayita nasal sprays, okusinzira ku CDC, Center for Disease Control. Mu magi ne bagamba jo tubadde twogera katabo aka yellow book twakugerako ku Lwokubiri kebakuwa CDC kerikali bakuwe ngogenda okutambula ebweru bageme yellow fever. Ne bagamba yellow fever vaccine ekolebwa mu ngeri yemu, putting anyone with an egg allergy at risk.
singa baba bafunye vaccination zino oba olina allergy y'amagi. Secondly, enkoko oba ejjeeryo bwe libaamu salmonella kuba tebamucheki nga bajjamu bujja oba togenze kubanga omufuna, regardless of how low the level of the actual egg protein is, buba buzibu bw'amaanyi. Akwata protein ow'amagi ne bakuteekamu oba oli anti golina allergy ku magi oba owedde. Secondly, amagi ago gabanga malwadde. Bwe gabanga malwadde, what happens? Gaina salmonella. Oba togenze kubanga ogenze kukubeera nga ocontractinga obulwadde obwo bwennyini obw'ettabu. Babudde bagamba omulala bamuyita formaldehyde. Let's go to formaldehyde tulabe. What is it? Formaldehyde bamwongera mu vaccines okutta kye bagamba nti unwanted bacteria ne viruses that may contaminate the vaccine during production. Kati ekikulaze ne mu production eddagala teriba safe kubanga formaldehyde bamuteekamu okutta bacteria ezitaagalwa oba viruses obuta contaminating a vaccine nga bagiproducinga. Bwe batamuteekamu mujja kubaamu viruses ne vaccines. Bwe bamuteekamu ate naye era si mulungi. So what is that? CDC eremerako negamba nti formaldehyde bamujja mu vaccines oba bamanyi omujjamu nga tebanali parkinga eddagala eryo before it is packaged. Ne bagamba which is just another way of saying that all of it is not removed. Yensongamu egamba si yenna nti bamujjamu. Formaldehyde, it's a carcinogen. A carcinogen. Itegeza carcinogens zezireta cancer. Okusinza ku National Institute of Environment Health Science. Tetwakabanga cancer yeyongedde ebiseera bino. Kubanga formaldehyde, it's a carcinogen. Kubanga nagamba carcinogen eba substance era eri capable of causing cancer mu living tissue. Carcino oba oyinza giyita carcinoma. Ne balyoka bagattako gene to the carcinoma eba egenda kuleetera cancer completely oba ku chances. Ani agala omukuba eddagala eririmu carcinogen eya formaldehyde ereeta cancer. Waliwo ayinza okukkiriza bamukube ng'agize ng'ategedde ekirimu teryakkiriza ku mbeera eyo. Monosodium glutamate monosodium glutamate MSG. Nagamba ebiseera ebisinga bamutwala nga food additive, kirungo ekyongerwa mu byokulya. Monosodium glutamate akozesebwa nga stabilizer nti okuyamba amadagala okusigala nga tegakyuse we gaba exposed to heat olw'ebbugumo, ekitangaala, acidity oba humidity okusinziira ku CDC. Wabula bagamba monosodium glutamate kasita omulya ali notorious watabu nnyo kubanga akozinga kye tuyita okukubwa omutwe. Obwonga omutwe gucyankalana buba buzibu bw'amaanyi. Era aleeta fatigue, obukoowu, aleeta kye tuyita olubugumo nekye tuyita disorientation. Kugamba nobeera nga toli oriented oba nga toli mu mbeera ya kubanga oli situated mu position entuufu. Kati obanga toli ku mulamwa bulungi, toba ku nomo, aleeta ne kituyita heart palpitation okusinziira ku Mayo Clinic oba ne kunsinziira ku research ezibeera zikoleddwa oba ezakolebwa. Kasita amaloleeta omutima ogwo okubanga guli mu kubanga gukuba kye bayita to palpitate, okukuba emirundi emingi, rapid beating ez'omutima, strongly nga gukuba irregularly, tegukuba
mu bulungi olumu ne gukuba n'owuliranga ekintu ekikusimbye mu mutima. That is called heart palpitation. Monosodium glutamate yakikola ne bagamba nti monosodium glutamate era ebiseera ebisinga ayitibwa nga extotoxin. It is sometimes called extotoxin. Mu branch ya science ebanga extant eyandibadde eyokwata eddagala which we call illicits, ebidagala ebya active physiological oba behavior response. Kikuba kiri awo, it evokes, it's a drawer mu reaction mu bantu abamu. Era ne bagamba which is a term used to describe a class of chemicals ezimu ze bayitanga mostly amino acids that overstimulate neural receptors in the brain. Scroll and with together bagamba bakubye eddagala nerikutamiza neural receptors mu bwongo. Receptors ze receiving information n'endala no coordinating mu kyandibadde mu mutwe gwo mu bwongo, ng'era ebiseera ebisinga kizireetera okufa kasita zi overstimulating nga zifa neural receptors mu bwongo obwo. Ekitegeeza buba buzibu bw'amaanyi oba ogenze kuba ng'okolaki okendeeza ku butafaali obw'obwongo obwo obulina okuba 920 billion brain cells bw'okozesa, ogenda okwesanga tokyakozesa bumala. Ekitegeeza entegeera ye ejja kuba nga teri okay. Tulabye ayitibwa squalene. Now that is squalene. Let's see squalene. World Health Organization ennyonnyola squalene nga component era ekwasaganya nga zetuyise nga ziri zinagambye the ones zebava ne bayita adjuvant eyongerwa mu madagala oku-enhancinga kye bayita immune system eyandibadde awo. Nagambye adjuvant bagikola nga initial treatment ya cancer okusuppressinga secondary tumor formation, tekizimba kireme kubaawo leme kutana bintu bwe bityo. Ku nsonga eyo mbu bagiteeka mu madagala okubanga eyamba no immune response eddagala lidduke mangu mu musaayi goba mu mubiri gwo. Ne bagamba eba naturally occurring substance nga bagijja mu shark liver oil, mu kibumba kya zishaka, mu mmere emu, mu bizigo ne kye bayita over the counter medications, amadagala gosobola okugula ku counter awo ne supplements. Ne bagamba when combined with other ingredients, kasita omugatta n'ebirungo ebirala afuuka adjuvant era nga aluminum nga bwagattibwa mu madagala to elicit stronger immune response from the body. Mubiri gukaka gugire gubere nga gurespondinga amangu eri ku ddagala. There ne bagamba World Health Organization enotinga oba notice nti abantu abasinga abaali bafunye vaccines ezirimu squalene bali mu age nkadde in older age groups era nti kati tetwetaaga oba that we don't really know how this component might impact younger people. Yeetaaga kubwa abantu bakulu naye kati baba bamuteeka muli abaana abato olowooza obuzibu buba butya obubeera waawo. Ne bagamba study yaliwo mu mwaka gwa 2000 yasanga nti empiso emu just a single injection eya squalene adjuvant ereeta kye tuyita alistitis mu mmese. Jjukire emmese bazitestingirangako eddagala. Ne bagamba nti kyeba eridde neefa omuntu naawe tolina kirya. Nabagamba mumira indosini ng'ate bamukozesa okutta emmese.
kati mumese aleta kye tuyita arthritis gubanga luliro mu joints ne zibeera nga ziruma ne stiffness ya joints nezekwata ne zikambira mwenzo gamba temulimu synovial fluid mu mavivi muba newalala n'okuleeta emisuwa okubanga gizimbazimba ne bagamba and although more research is needed abasinga bategeeza nti squalene containing kye tuyita squalene containing anthrax vaccine to be the main culprit triggering Gulf War syndrome. Mujukira Saddam agize akubya abantu anthrax mu biseera by'amagye ga America abasavinga mu Persian Gulf War mu myaka gy'olukumi-19 kwe kuleeta eyo gye tuyise Gulf War syndrome ey'ettabu era mugijjukirako yali illness gye bayita chronic multi-symptom illness eya affectinganga amagye agakomawo okuva mu Persian War oba Persian Gulf War okuva 1900 ne 1991 abantu ne babeera nga bakankana abowulira abasirikale baaliwo mu biseera abategera ku Gulf War mujjukira abasirikale babawula n'obaawula abalala ne bapuna PTSD oba post traumatic stress disorder ne babeera mostly kigambibwa amagye agawerera ddala 697 bonna baali inflicted okufuna zino zi chronic multi-symptom illness eyaleeta okutuumibwa kye bayita Gulf War syndrome era nga yali atwalibwa squalene ayitibwanga yandibadde eyitibwa polysodogomine bromide nerve gas eyandibadde nga nerve gas eryawo zezimu zi organophosphates mujjukira symptoms eza Gulf War endwadde ezaavangayo twalabanga fatigue headache memory problem muscle joint pain diarrhea bayita dyspepsia oba indigestion ng'emmere tebeera digested obuzibu ku bwongo ne terminal tumors ne zibaleetera conditions endala ezimu ne wabawo skin problems aristitis gastrointestinal problems ze bayita GI obuzibu mu kussa chronic fatigue syndromes PTSD ne chronic multi-symptomous illness bintu webityo squalene byasobola okuvaayo n'abeera ng'akola ki ng'aleeta oli Saddam yamuteeka mu missiles oba missiles rockets ne artillery n'ebyokulwanisa by'ennyonyi n'abeera nga abibombinga amagye agamba omusajja abakuba omukka gw'obutwa mujjukira akasuka mu Isirayiri yaawo abasajja bamaze obajja mu Kuwait abafollowinga Gulf War naye tetwaze kusoma ntalo. Gelatin bagamba akozesebwa mu birungo by'amadagala nga baboilinga skin, made by boiling skin oba connective tissue ebinywa tubisoma mu histology connective tissues nga ulazi alveolar tissues matrix bwezityo ebinywa bamukola abafumba eddiba oba ebinywa typically from a pig ebinywa by'embizi oba akagodo k'embizi gelatin mwe bamujja. Gelatin akozesebwa nga stabilizer mu protectinga viruses mu madagala okuleetawo embeera ey'enjawulo okukyuka. Ddiba lya mbizi kakuta wali eri ewamu n'ebinywa byayo akakalenge agamba waliyo eyo gye babufumba ababulya tibukola supu abanga obusera abantu bannange. Anyway, you are what you eat, what you and what you do. Ne bakwata ebinywa baleeta zino ziri eza big pig zizo kati ziba na genetically modified ziri mu GMO nga bafumba eddiba kagodo kali nga bajjamu ebinywa nga baleeta nga bateeka mu ddagala stabilizer nga bajja nga bagamba muzamiru
oba wano mukwano gwange eriza omu 7th day ng'agenda Pan-Africanist mulamba nga ogenda nga bagimuyingizaamu. Nenkugamba it is a concerning additive kubanga abantu abamu balina gelatin allergy era okurisivinga vaccine ne gelatin kiprovokinga allergic response n'okutrigolinga kye tuyita anaphylaxis. Kitegedde n'ofuna ayitibwa anaphylaxis. Kati nno nzijukirako embeera eyaliko mu ggwanga erya Nigeria kasita baamanya nti eddagala lirimu komponenti z'embizi ne balumba bonna we lyali lituukirwa erya World Health Organization erya polio erimu ne balyokya. So kati ayinza okutugolinga kye tuyita anaphylaxis. Anaphylaxis eba extreme oba threatening allergy reaction anti nga bolaba nti enjuki nebanga ekulumye kyeteekawo ekyo omubiri guvanga gufuka hypersensitive oluvannyuma lwa exposure esooka era ogenda okuwunzika nga watandise okuluma newabeera nga si walungi. Ebagamba depending ku source yakyo gelatin may also be a religious concern for Jews, Muslims. Awuteekako ba Pan-Africanists, teekako ba 7th day, teekako ab'ekinnansi, bazulu, abasamize nga zulu, buzibu buba bw'amaanyi oba otukoledde ddala bubi okutukuba galatini oyo nga mwali mu ddagala eryo n'abaana baffe. Kati tusoma ayitibwa Polysobet 80 abeera mu ddagala lya HPV, human papilloma virus, kansa wa n'abaana, the HPV vaccine. Omanyi bakwata ate yennyini kansa gwe bateekamu ne bateekamu ne Polysobet 80 ne bakuba alwanise kansa wa n'abaana ajja kuba nagamba oyo kansa wa n'abaana atandika okukwata omukazi oba proni okumukwata ng'oli mu myaka 45 weewakyo. Kati lwaki ongema nga nina emyaka 8? Lwaki tolinda n'empeza 39 n'olyoka onkuba? Ye n'ekirala ani ayagala omukuba kansa mu mubiri gwe? So bamu administeringa mainly kuba teenagers nti okubakuma ofuna human papilloma virus which has been strongly linked to cervical cancer ne cancer w'emabega ano cancer wansi mpitambi jeyita ne cancer w'omukamwa ewamu. Ne bagamba eddagala lino this vaccine era n'amalala gacontaininga stabilizer gye bayita Polysobet 80 eyo eba emulsifier nga olwa kye tugamba emulsion eba an emulsifier. Emulsifier kitegeeza substance stabilizinga kye twandise emulsion mu mmere ezimu nga ebirungo okustabilizinga food process kwegamba eretamu kye tuyita fine depression eya droplets entini eza liquid mu ndala. Kitegeera emulsifier ekozesebwa mu mamere ne mu bizigo ebimu. Ne bagamba wabadde nga reports eza HPV vaccine, human papilloma virus vaccine, nga aleta kye tuyita premature ovarian failure in girls. N'abaana amagi ne gabeera nga tegasobola kukula n'agasanyalaza mu bawala n'otuuka nga ne chances z'okufuna olubuto byakutega za kugenda ku wansaasi. Research bagamba yetaaga okuditamininga link masekati ga phenomenon ne eyo y'okubanga abawala bafuna obuzibu, embuto ne zigaana ofunibwa, amagi ne gagaana, amalala ne gookyebwa, amalala n'ovaayo ne gajja
negaletanga agazzemu kyetwandiise okujja mu instead of being a placenta negatambula negajja to make the endometrium walls for cell division, telekinesis, okwekutulamu n'oyingira mu nsonga zo. Kati ne weesanga nga bwe baba bakubye gundi oli Depo-Provera owa family planning akubeeza ng'olinga ali mu nsonga okumala ng'emyezi obeera mu nsonga day and night. Kati ne bano ti amajaago gafuna obuzibu. Kati ono Polisobate 80 n'HPV vaccine ingredients endala nga aluminum era namwo mwali. Ne bagamba safety y'okozesa chemical mu vaccines, it has been poorly studied. Era okusinzira ku material safety data sheet MSDS eya Polisobate 80 are causing advanced reproductive effects mu byokuzaala mu bakyala, cancer based on animal testing data ne cancer era aleetera ddala oyo Polisobate 80 aleetera ddala na cancer. Kati ku material safety data sheet indicating that no safety testing has been done in humans but still on animals as test animals aleta cancer ne reproductive effects. Kyokka ekyewuunyibwa olaba bakoze ku animals fena tuli mu kingdom gye bayita animalia wetugenda mu classification kingdom, phylum, kilasi, order, genre, species. Order ya classification nga tujitambuza. Kati humans bali mu kingdom animalia. If it has been tested on animals, just to know where trouble comes from. Kati tugenze kuyitibwa aborted human fetal tissues. Bye bajjamu embuto ze bajjemu. Let's read on that one. Aborted human fetal tissues ze bongeramu munda. Ne bagamba enamba y'amadagala nga mwe muli eriyitibwa varicella, rubella, hepatitis A, shingio n'erya rabies. Ago gonna gakozesebwa nga bakwata embryo cells ez'ekyana ekijiddwamu oba omwana ajiddwamu. Era we kibadde emyaka ebisiibo n'ebisiibo decades. Ne bagamba ensonga eweebwa kiri nti viruses zivaayo ne zikula bulungi mu cells z'ekyana kye ba abortinze, era ezo fetal cells zisobola okudividinga akaseera akawerako nga tezinafa, zigenda mu cell division. Abasoma cell division mumanyi gundi ezo phases, telophase ezo bwe zityo phase zonna ekitegeeza zibanga kitegeeza nti ziba tezifa mangu, okwedividinga kuba kweyongera mu maaso kyebayita cell cycle eba etambula. Replication eyandibaddewo mu prokaryotic bacteria bayizandibadde eukaryotic, kati division ebeera etambula. Nagamba wabawo gye bayita interphase, waliwo gye bayita prophase, ne tuba ne metaphase, wabawo anaphase ne telophase. Bwe zityo bwe zitambula mu order. Sijjukira oba gwe biology w'omujjukira. Era mu interphase ye process cell mwalina okuyita mu kye tuyita mitosis, meiosis ne cytokinesis. The stages eza interphase mubamu stage 3: mitosis, meiosis ne cytokinesis. Ne tugenda mu prophase. Prophase stage yandibadde eya cell division, nuclear envelope breaking down n'ewalala. Metaphase mwetusanga ze tuyita ze centromere. Centromere chromosomes zikonveninga zonna ewamu mu metaphase plate oba gye tuyita equatorial plate, wetugamba they meet at the equator. Eba imaginary line eya equidistant masekati ga centrosome poles eyo paka mu anaphase ne telophase. Naye tewaze kusomesa cell division muganda wange tuddeyo. So nti kyekizaagaza
cells nga tezinnafa zidividinga ne zidividing ekitegeeza muli eddagala lisobola okukulibwamu ba virus zisobola okuliramu. Ne bagamba however the use of actual human fetal cells possessing a question how the fetal DNA deoxyribonucleic acid oba genetic material endaga butonde yekyo ekyana kye bajjeemu ena interacting ne virus oba eventually the human into which it is injected. Question yourself, baba bakijjeeyo nga kibadde kirina kye tuyita hereditary condition ey'ensimbu, ng'omwana oyo abakuzaalibwa yandibadde alina eclipse oba ensimbu, kati ne bajjamu ate cells ezo ne baziteeka mu ddagala ne bazikuba. Gokkirize bakuba ezibaddemu ezeryo z'owensimbu. Okitegeera buba buzibu bw'amaanyi nnyo waba alina condition endala omwana oyo gye yandibadde alina naye. If it is a cancer, nze mbasigenze kubanga nfuna waba abadde agenda kuzaalibwa ng'alina kye tuyita hemophilia, nga ekiwundu tebalina platelets zivaayo kuwonya kiwundu, nga wafunebwa teriwona, ne bakwata cells ezo ne bazinteera mu ddagala. Waba abadde ne leukemia, agenda aba ne leukemia, blood cancer, buba buzibu bw'amaanyi. Ne bagamba kisigala yaani ayagala omugamba nti bakubye eddagala nga mulimu ekyana kye ba abortinze, nti kati bakikozeemu eddagala. Buli omu atya n'agamba leka ani gw'okuba. Agamba ebintu bya medicine biri fane. Nagamba nti oyinza ofuna accident nga balina okuteekako omusaayi, kati ng'erinnya lyo yegwe Ahmed, nali nkigamba mukwano gwange Nsubuga Ahmed, naye ng'omusaayi gwe bakuwadde bagujje ku Semwogerere George nga Mukatuliki bitya, ng'ali embizi bitya, nga wagirya nti emuyamba okukola obutafaali bw'omusaayi, kati ate nga gwe musaayi gwakuwadde awo kiba kitya ombeera eyo. Nangamba waayi ojja tutamya ebintu bya science. So kisigala unclear what kind of dangerous immune response this has been provoking. Okusinzira ku Sound Choice Pharmaceutical Institute biomedical, ekyo kibiina kya research kikwasaganya ku bintu bya science n'eddagala, bagambye there have been distant spikes in autism rates in the years when vaccines grown in human fetal cells were introduced. Nti wabaddengawo rate ezeyongera ddala ku ntikko eza autism, abantu okubanga obwongo tebutegeera bulungi n'okubalansinga central nervous system, bukyabatandika ng'okuza amadagala nga bagakuza mu seruzi z'ebyana bye bajjemu. Nagamba Malistop ebigula okukamala sente, ababisula ku toyo twalanga butwazi ku Malistops, naye oba okoze kye tuyita genocide oba namusi, you are a killer, you are a terrorist. Kyekimu namu abakolaga family planning yago, that is called infanticide, okwettira omwana munda nga tebanagituma family planning, aba Planned Parenthood, aba American Eugenics Society bagitanga infanticide, okwettira omwana munda. So bagambye nti kyeyongeredde ddala, ne bagamba, ne tugamba mu opinion, moral implications here are huge. Let's scroll tulabeera ti trouble oba obuzibu, scroll ti trouble as troubling as each of one these chemicals may be in its own right. Abazadde beetaaga okiteeka mu bwongo that no studies have been done to determine potential synergetic effects of the malprovising ingredient given in a combination. Singa byonna obigatta lumu ng'okutte Polysorbate 80, Thimethyl, Gluwen oba glutamate, ovuddeyo ozze okutte aluminum, egg protein, formaldehyde oba formaldehyde, byonna nti obigatte wamu tebanakola study biyinza kuba na effect ki ku muntu. Jukira bakuba buli kaseera kanjawulo, naye obigatta byonna ewamu biba na effect ki. Ne bagamba safety concerning ku compounds endala we tuconsideringa ba infants n'abaana abato ng'ebiseera ebisinga bafuna amadagala, kintu ky'amaanyi nnyo.
era during the same office visit bwetugendayo ne bagamba masekati gekyandibadde rentless claim by drug companies ezikola drugs zino ne conflict ridden health agencies. The vaccines are safe and effective despite the fact that nearly 4 billion shillings has been paid out by taxpayers to victims of vaccine injuries. Bakasasula sofa amakampuni agakola amadagala obuwumbi buno obwa dola nga basasula abafunye obuzibu mu madagala go ge babakubye. Ne bagamba abazadde are wise to do their own research before making decisions about vaccines for their kids and to understand what they are, the risks era na choice ki. Kati ne bajja ne batuleetera ayitibwa feno. Now that is another toxic ingredient gwe bayita fino. Fino ali mu madagala 5 agali licensed worldwide. Bamugatta nga preservative okuwewala microbe contamination era ne bagamba fino is toxic and the detrimental effects of injected fino on human health have not been fully evaluated. Ozekenenya naye nga ali toxic. Ne batugamba what is fino? Chemical amanyikiddwa nga carbolic acid. Okay? Ali mu kala ya white, abulira mu bbanga, volatile crystal solids. Asobola okufuminga mu bbanga n'abula n'afumuuka. Era ali acidic, ali water soluble, asobola obulira mu mazzi, yeetaaga safe handling olw'obuzibu okubanga aleeta kye tuyita chemical burns. Let's scroll and we see. Let's scroll that chemical burns. Okay? Ne bagamba fino, scroll. Fino is produced both naturally as well as synthetically. Bamanyo fulumya naturally owamu n'okumukula obukozi. Ng'ali mu foomu ye eri nakyo asangibwanga mu kolta agamanda oli yangamba kolomanda mazungu nedda gaba mayinja nenga gakwata omuliro bagakozesa gabanga manda kati gabamu ta avaamu oba avaako kwoyo kubanga nagamba ta aba dark thick flammable liquid luzizi oluba distilled woba ofumba enku ng'enku ezo ezireeta olukakka ekyo ekizze ekyo ekivaayo emabega kye bayita ta ekibanga amalusu nagamba ekyo no kiwonya ensundo n'enkovu kiwonya ensundo n'enkovu kati mubaamu ze bayita hydrocarbons resins alcohol ne compounds endala era ta bamanyi n'omukozesa abamugasse mu kukola enguudo okootinga n'okupreservinga embaawo bamukolamu gwe muyita olusi koloto nga bamugasse ne kye bayita asphalt. Okay? So ne bagamba nti abeera present mu bantu ne animal wastes, in human and animal wastes mu kazambi ewamu ne mu mamere agamu. Ne bagamba chemical companies zimanufacturinga feno ku large scale okuva mu mafuta bamutunda commercially nga thick liquid. Ne bagamba oluvannyuma billions 3 za pounds eziwera obuwumbi 3 za feno zifulumizibwa buli mwaka nga kimufuula okubanga ye high volume mu chemicals ezisinga okutundibwa internationally. Feno ali manufactured akozesebwa nga chemical intermediate of producing industrial commodities. Olaba bye bamukolamu plastic, BPA, nylon 6, synthetic fibers, detergents, herbicides, madagala gagafuuyira emiddo, ebidagala byo pharmaceutical ag'abantu ne vaccines. Nagamba feno agattibwa nga disinfectant okuggyako obuwuka ku products ezigulibwa ku counter nga lotion, ointments, mouthwash, oral anesthetics, sprays ewamu ne tanning dyes ezo nga kanta. Ne bagamba
2 childhood vaccines zirimu phenol. The Center for Disease Control and Prevention vaccine expedient and media summary elistinga 5 licensed vaccines ezirimu phenol nga mwe muli 2 ez'abaana ezibaweebwa HIV oba yitibwa Pedivax HIV owa hepatitis B ne kubaako owa pneumonia, smallpox ne typhoid. Omwo mwonna gwe bayita typhoid VI aba inactivated egeza asobola okuactivatinga with some time. Ne bagamba okusinziira ku institute eya vaccine safety ku John Hopkins Blumenberg School ya Public Health, feno akozesebwa nga antibacterial preservative mu madagala gano era agali approved for safe human use by the US Food and Drug Administration. Abavaayo ne bagamba mubatwalire bebawa World Health Organization yekola nabo. Ne bagamba ne wankubadde aba Food and Drug Administration ba acknowledge the vaccine preservatives nga feno ne formaldehyde okubanga necessarily nti aina eliminating a risk of contamination bamukozesa mu madagala preventing a contamination ne kyetuyita gram positive and gram negative bacteria, mycobacteria viruses ne fungi ezimu ez'enjawulo. Ne bakubuuza questionable safety records ze ziriwa. Scroll and we see that one. Ne bagamba materials and safety data sheet ku sciencelab.com any listing manufactured phenol ngali very hazardous. It's very hazardous watabo. If wakola contact ne ku skin yo oba ku maaso oba nobanga omumizi you ingest oba n'omussa stating away that the amount of tissue damage depends on length of contact. Okono na tissue yo kisinzira ku budde bwomazenga omulina nga kukonyeeko. Ne bagamba eye contact can result in corneal damage oba blindness. Cornea aba agenda kubanga akola ki nga jonona ate wano twalaba wano muzoezi aka project zikoni abazitwala nagamba cornea ye transparent layer forming nga kyetuyita front y'eriiso ekyo ekyomu maaso awo ku liiso lyo. Cornea ebegenda kwononeka ofune blindness. Ne bagamba ku skin contact aleeta inflammation not blisters obutulututu n'okwokyebwa kw'olususu. Ne bagamba inhalation of dust will produce irritation to gastrointestinal oba respiratory tract. Kasita omusika n'omussa aleeta okulumwa mu lubuto ewamu ne muki mu mawuggwe nga biri characterized by okwokya, burning, okunyiza, sneezing and coughing. Ne bagamba severe overexposure can produce lung damage. Ayonoona amawuggwe, atuga, choking, unconsciousness or death. Nobanga aziriso olusi n'ofa. Substance may be toxic to kidney, ensigo, ekibumba ne central nervous system. Kintu ekyetabu bwe kityo ne bamututeeramu muleeta abaana bamwe babakubi. Ne bagamba repeated or prolonged exposure to the substance can produce target organs damage. Zonna abagenda zoonona organ ezo. Era okumuddamu aba highly toxic nti aleeta kyetuyita general deterioration okusaanyizaawo ddala okw'obulamu nga akimulatinga mu ngeri ez'enjawulo mu bitundu ebyo eby'omubiri mu organs zo. Ne bagamba aba MSDS teba addressing a side effects za venero eba za phenol via injection. Now let's go down, let's scroll to phenol used in lethal injections during World War. Let's see, scroll down to get there. Phenol bamukozesanga mu mpiso ezattanga abantu mu sematalo w'okubiri. Lethal injection muzimukuba afe. Ne bagamba due to phenotoxic chemical effects ku central nervous system. Awo yekwasaganya ebinwa byonna central nervous system okutambuza kyetuyita coordination ey'omubiri eyo gye bayita central nervous system yesinga okubanga ekola ku mbeera eyandibadde bwetyo gye tutera okuyita CNS emwe muba obwongo ne spinal cord
bayita central nervous system containing a brain ne spinal cord gye tuyita akutuse gye bayita enkizo mu bitundu abantu yakutuse omugongo yakoze eki spinal cord eyo bwetyo. So central nervous system yevayo nekwasaganya ebitundu webityo nucleus, axons, node navari zibayita myelin, ezo zonna zisangibwa mu system eyo. Ne bagamba nti yakozesebwanga okuleetawo okufa, sudden collapse, n'okugyawo okutegeera kuvaayo ng'okuwunga. Empiso za feno zakozesebwanga method y'okutta, execution method mu Third Reich oba government yokusatu ey'abanazi mu Sematalo owokubiri. Ne bagamba feno injections zakozesebwa mu 1939 as part of action T4. Action T4 twagisomako neza yali ya Lwakubiri, twagisomako ne tugamba action T4 in play. Kino kye tuliko kye twali tutegeeza kati era bamukuba. Ne bagamba which was a program of forced euthanasia as those the test considered to be undesirable. Abali financially broke, abali impoverished, bebatu bebajjangawo balabanga nti they don't desire to exist. Ne bagamba ne wankubadde Zyklone B gwe bakozesanga ne bagamba nti alimu gas chambers. Zyklone B, cyanide buba butwai, se cyanide based pesticide yakozesebwa mu gas chambers okutta enamba z'abantu mu concentration. Ba officials b'abanazi badiscovering nti okutta abantu ku Ssekinoomu it was for an economic use. Kyandibadde nga tebeetaaga kuteekamu ssente nnyingi, babakubanga mpiso za feno. Tulabye mu madagala mwe bamuteekamu nange ate eri nga bamusanga banazi. Ne bagamba how safe can injected feno be even in smaller amounts if it was used as a lethal weapon. So buzibu bw'amaanyi. Kitabo kiba kyeyongerayo, kikyeyongera wansi awo, naye tetujja kusobola tuukayo. Given that feno is considered hazardous if it comes into contact with the skin or the eyes ingested too. It has been found to have detrimental reproductive and developmental effects given orally to rabble animals. 3. Has been used has been used as a poison to kill people. If it has been used as a poison to kill people, then really, how could we accept it okuba ng'akozesebwa mu bantu baffe? So ebyo byonna biri awo newankubadde ng'ali mu gundi ki ntini. Sijja kweyongerako nnyo kati wano kaninde views zammwe as Mr. You give us that studio line so that we can at least communicate somehow. Akatini tini tucommunicatingeko ku 0755319 kati kiri eri gwe. It's upon you. Basi kapeni nakakutedda 0755319 ya umaze simu giteekako ojja okubanga oyita tulere nga twogerezeganya. Muntu kyayinza okukkiriza bamukube ekintu nga bakijje mu baana bali aborted. Bintu bwe bityo. I'm not attacking anything, we are just speaking what is that. Ekyo kyennyini ekiri ate no topic mwe mwaginsaba sinze nagyesaba. TV Africa. Hello? TV Africa, hello? Yalo twogedde nani ono sebo? Esebo mukulu Kimera. Esebo mutandise okulaba kirungi nnyo nange nsima okuba nga muyiga. Ku lunaku lwa Mande tugenda kusoma oku escapinga obwo bwonna obutwa. Ngenda kubamba wa formula method n'eddagala erituufu eryaffe. Gyo twalabye gwe bayita colloidal silver
silver nga yasinga. It's the best unutilizing organisms ezigendera ddala mu 605. Kati tulina okufuna ku lusaido ku nsonga ezo. Ashe TV Africa, halo halo, ani ono gwe twogedde naye? Esebo mukulu Mugerwa. Esebo Mugerwa enajja. Esebo nawe gye baliko. Kakati mu butuufu walibaddooba ogendako ne mu masomero abantu b'amasomero ate bo bali bubi. Abo mu masomero bali bubi. Bali bubi okimanyi nti nno tuli mu kubuzaabuzibwa abantu amazima tebagamanyi, abantu bali mu kulya biddagala buli kimu bakozesa nga bwe balabye. Eggwanga yali afa dda, Afirika yafa. Mu butuufu tulina we have to sankofa tukomewo ku mirandira gyaffe. Twalibadde tudda ku mirandira naye abantu omanyi olusungu olwo lwatukuzabuza nnyo abantu balowooza oli bw'alongera alowooza ategeera nnyo. Munnange okitegedde kufa kwennyini. Tuli mu kufa era tusimanyi naye bwali tuyambye nga gwamanyiko akatono. Esebo nubwatire masomero abantu b'amasomero abaana ne babeera nga bamanyimanyiko ne kutaasa ku baana. Kituufu nnyo. Ekirungi obutambi buno babugula ne butambula ne bugenda ewalala bonna ne basomako. Wekiri Ashe TV Africa, halo. Zulu gyebale Sebo. Esebo gyebale twogedde n'ani ono? Ono Kakembo Sebo. Esebo mukulu Kakembo. Ndese misini programu kitanze wakati. Yakulesedde. Lenga ozirabye chemicals ez'ettabu. Naye subire badde ku immunization. Ya kituufu kyennyini tubadde ku vaccines. Kati nonze nakolako kanjito ba na testinga konti yabwe ku gundi ya immunization bi vaccine. Nabira muwala wange omu n'engano mugema. Kati waliwo gwe baali bagema. Naye gwe bataagema. Ali kusinga buli kirwadde kyokka gwe bagema. Yasinga olwala. Yasinga olwala kasera bamukebera infection atafuna skin disease ate biki. Bi infection ffe tuwe twakulira ebya infection tebyaliwo. Era obyebuuza no infection kyeki. Nga bajja kumona bakaba mu infection. Nkugambye abo baba it's called the medical cartel. Medical terrorism yerina wano obuzibu yerese obuzibu muganda wange. TV Africa, halo halo. Tusobodde kubanga ofunibwa katufuna ono. TV Africa, halo. Esebo gyebaliko naani okubiddewa? Ono mwami kya Katamba ekyengera. Esebo mukulu Katamba. Nsemanyi empeereza Esebo. Nange nsima okubanga kwe muli naye bane musomesa abalala tuli bubi. Tuli bubi. Mbuuzo obutambi bwobwo tusobola kusangawo okubujjayo okubudownloadinga tubeere nabo twongere okumanyisa abalala. Obutambi bubeera ku page yange naye obumu ku YouTube obumu bubaako naye obusinga osobola bukimeno ku TV Africa. N'osobola okubanga weefunira kopi n'ogenda n'osomesa abalala n'olaba n'onnyonnyoka n'abantu bo. Page eri Grand Abbott mu capital letters GRAND Abbott eba A ba O ta. Ashe TV Africa, halo halo. TV Africa, TV Africa, halo halo. Ani ono twogedde n'ani ono? Oli live ku TV Africa. Katushabe teesa munange. Enyabo ng'oluddo tulaba. Enyabo webale kubanga kuli ku TV kubanga nawe osoma n'abalala basomese. Enyabo kale nyabo naffe tusanzise okubanga kuli olaba TV Africa yonna gy'osinze. Kale nyabo tujja kubanga twesimye okubanga kuli ku TV yo y'omuddugavu. Okay, so kugambye tuli ku 07531932 ako tujja okubanga tuwunzikira naye ensonga ezo nga we tuzisomye muzekenneenye
mubeere nga mutegeeza n'abalala, nsomese abalala. Nkugambye kiri eri gwe kati, it's upon you. Okujjako ku Monday tujja kuba tusoma escapinga this terror, eyo yennyini ey'aba medical cartels, this medical terrorism, okubanga tugivuunika wansi. Tujja kufunayo essimu nga 2-3 ndabya n'obudde bulinga obuweddeyo, tubeere nga tuwunzika olunaku luno olwaleero ku 075319 Yesebo oba nnyabo. Halo, ani ono? TV Africa Live, ani ono gwe twogedde naye? Ono tali mwebulenga. Yesebo mukulu talemwa. Munange tweyanza okutuyigiriza n'okutuulira amaaso. Yesebo. Munange mulali noonya ku African naye nga simulabanga naye engeri gy'otuyigirizamu okuddayo ku nnono zaffe. Yesebo. Naye munange kizamba kubanga abantu olaba baweddemu amannyo ow'emyaka 7 atalina amannyo ge. Owa 25 talina. 2 talina amuwadde. Okitegedde? Naye nga kiva kwebyo bibiri bye bateeka mu malagala. Mu malagala, Machule, aluminamu, Polycybate 80. Ezo chemicals. Ne munange tweyanziza otaba okuddeyo ku chemicals. Yesebo. Kubanga teri tetulyanga tekirimu chemicals ne preservatives era okubagenda nazo zituwulire. Yesebo, ne mu wiiki ejja tujja kwasaganya bye bafuuyira nabyo tubeere nga tubyekenneenya ku nsonga eyo. Program y'okumande. Yesebo, tojja kuba kwoli bulungi nnyo. Nja kuba kwenzirayo. Kale Sebo, batulabire bonna abeebulenga. TV Africa, halo. Halo. TV Africa. TV Africa, halo. Ya akutuseeko abadde nga asembayo ate nga n'obudde bwaffe bulabika bulinga obuweddeyo, naye nga nkutegeeza ku lw'obulungi bwa Africa, for the greatest good of Africa. Africa y'Abafirika, era ffe tuli baana ba Al-Kiblan, erinnya lya Africa ettuufu eryedda Al-Kiblan oba Tameri Al-Kiblan eyaffe. Mweyongere okusoma, muyige bingi, mukyuse ensi. Read more, learn more and change the globe. Olw'obulungi lwa Africa ne langi yaffe, kala eno ey'ekitiibwa, the badge of honor, mu linnya erya Amen Ra Kepra Ashe. Wherever you go,